nti waliwo ebitasobola obukulembeze bwa Makindye olina kulaba bandi njimanyi balaba bandi ogimanyi obukulembeze bwa Makindye bwetaaga omuntu nga alinga rubber band erina vicinity eyayo gye bagikolera ne bw'ogistretchinga bw'otyegaziwa naye emala neekomawo obukulembeze bwa Makindye tebwetaaga muntu atanaanuuka obukulembeze bwa Makindye tebwetaaga mukulembeze agenda kulinda KCCA tukoledde ki fwe bwe twakulira mu Lubaga gye nasomera gye nakugambye ewa Diniya mu Lubaga waaliwo project gye bayita PAPSCA project Lubaga yali yakuzimbira bantu ki kaabuyonjo ze bagendamu ebyo ebintu bikyaliyo bisoboka mu Makindye division. Bwana Ahmed njala tubeere straight meya aliko akoze ekimu kibo kidirect akoze ekimala tasobola kubanga yakoze ekimala n'enzija omukulu James meya aliko akoze ekimala oba neddi meya aliko akoze bwe byateekeddwa okukola bimala tebimala yensonga lwaki ndi wano kati gogenda kwongerako ki nzize nkulambika ensonga zange okuva emabega njagala kutegeeza baganda bange bannamakindye abandaba nti ebizu bya Makindye ffenna tubimanyi nga mwami zikusooka babadde agezaako okulambika wano ebyobuyonjo mu Makindye byebyo ebisinze obutafiibwako omuli kabuyonjo omuli emyala omuli kasasiro baganda bange ng'ovudde ku nteekateeka zaffe ezigenda okuyamba munnamakindye okufuna ekyokulya n'okusigala ng'aweerera abaana be n'okusigala ng'akyapangisa ennyumba kw'anaava ataazimba eyiye baganda bange ebyobuyonjo bye tugenda okusookerako tutya nti essaawa eno abantu beetaga kaabuyonjo nakinnyonnyodde mu ntandikwa nti ffe tulina enkola gye tugenda okutandikawo ey'okuteekawo public toilets tetuteekawo public toilets zokka ezo tuziteerawo bano abakozi b'emirimu naye bano abaganda baffe batalina toilets mu bitundu ebyenjawulo Kanyogoga Nabisaalu waliwo Kamukasanvu waliwo ebitundu byaffe bya wansi ebyo gaba eri wansi waliwo ebitundu by'eggaba byotatunkangamu mwami Tariiki nga biri bita tugenda kufuna engeri gye twogerezeganyaamu n'emikwano gyaffe okuva mu mawanga ag'ebweru tulabe nga tuyambako projekiti ez'enjawulo zigenda okutandibwa okugunjibwawo singa kibadde kyakolebwa dda ffe tetwandize nkubuulira emyalo olwaleero emyala kankubuulire priority esooka ey'emyala ffe kennyini abantu abalinaanye emyala ffe tugitwala tutya abakulembeze baffe olw'okuba nti abakulembeze si mikwano gyaffe naffe tugamba nti ogwo omwalo oguli ku geeti yange sijja kugukola meya n'akakiiko ke ne bakansalaazi baleete ekimotoka kinywe mu mwala guno naye ng'omwala mazima kalonda mugulu gwawula kkubo nakikomera kyo kale no tulina okusomesa abantu baffe ebintu bino nti omwala bwe guba nga gufuluma ku geeti yo gwe wennyini olina okugula enkumbi ewaka n'ogamba batabani bo nti mukole bwe muti muddire ebisasiro bino ebizibikidde omwala guno okutwala amazzi tubijjemu tubiteke ku ngulu KCCA enaabikima eyo yenkola ey'okunnyonnyolegana n'abantu ngenda kusala mutono nnyo mukulu Malcolm abalabi baffe abatugobera obulungi essimu eyo eri ku screen yaffe naye nga yenna atukubira nja kusaba mutukubira amasimu nga mutubuulira ab'emakindi mukiye musuubira tulinako ali ku line tulina okufuna agenda ku line producer wange ojja kuba abatuteerayo naye nga twali tukyagenda mu maaso n'omukulu abadde akyatubuulira biki bagenda bakusuubiramu era nsaba ogende mu maaso enkola y'obuyonjo abantu bangi bali mu maka gaabwe nga balina ebiku kati nno kale sebo amannya n'eddoboozi omukulu sebo amannya bampita Kamoga Isima okubye okuva wa sebo Kamoga Isima nkubidde Makindye ndi eno mu Kiwempe esebo abakulu bano obasuubiramu ki omukulu oyo muntu salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wa alaykum salaam wa rahmatullah mbadde nsaba omukulu ovye kumpi ne TV yo oleme kubeera nga yowuliza oyogere naffe
tata njigyeko kati abakulu bano bazze batunyonyola nga gwe mukadde wange omubuuza ali taata ebipande waffe eno nga tebiyiyo ebibyo mbadde nsaba bwe tuba tukubye twogere ku nsonga za Makindye ebipande ojja mukubira kasimu nga ye omuntu abikuweereza tweyanze ge producer mpa omukubi omulala omukulu tugende mu maaso abali baffe nga tonna bagenda mu maaso mbadde mbasaba akube essimu yaffe akube essimu ng'agenda kuba yogera ku nsonga eza Makindye nga bakulu bano mu studio tubafunye oyogera ku nsonga ddala ki kyobasomera kyoyagala bakube nga batereeza tulina omukubi omulala ku line alo Trevor. Alo nyabo amanya n'eddoboozi n'egyokubidde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aya gange n'ebbantu ky'emwanjima. Amanya? Kale tukuwulidde abakulu bano. Sikuwulira bulungi ekibuzo kyo bambi tereera bulungi. Isimira ke kyafunyima obuzibuzibu bwana Ahmed omukulu ayogedde ku nsonga nyingi z'owulidde era atulaga nti nno mwenda ne mufootinga obukulembeze obuliko nti tebukoze kimala era mu bingi bimusuubiza era nga mwagala okuba nti nno mugenda kuba nti mukolera abantu mugenda teekawo kyanjawulo ki ku bukulembeze obuliko kubanze mbalaze bulungi nti omusajja bingi byenda byakoze naye kati byate singa essaawa zo babaleese budget nga bagikutemedde tusaba etteeka liyiseemu budget yo gizza kugombolera budget yogenda gitemaatemu tera ogenda kutandikira ku biri okulaba nti nno byogenda ossaako essira nga naba kugenda mu maaso tukyalina essimu hello omukulu amanya n'eddoboozi n'egyokubidde Dr. Katwere Musa Emukono FTV mwe bali kubeereza essebo tweyanziza abakulu abo bali baleeta essebo naye tewaliwo kijjadde n'amaaso nga ebikolebwa mu ggwanga bikyali byakuutyobola ggwanga lyaffe na kinnateeka wa ggwanga n'olwensonga eyo tusaba FTV nga we yajja nga munemuzi ate neyanziza n'abakulu abo kuba nti bakakkamu era tusaba bateese bulungi n'oggera maaso naye nga mu byonna basise ku kinnateeka bamuseeko ennyo amaaso olw'okumutwala mu maaso nti kinnateeka waffe wa bbeeyi baleme mutaganjula n'ebyokutisatisa tetujja bbawa buyinza muba muwangudde twabujja wala ekyo abakulu b'amagye bakirekeraawo kigadde Dr. Katwere Musa Emukono kyoyanziza omukubi waffe nakubidde mukono naye kusene twagalanya abakubi b'e Makindye era nga badde agamba abakulu bateeke essira ku ssemateeka kyensuubira nti ekibeera waggulu eri nawadde naye nga abakulu tuba tukyagenda mu maaso ssebo nga tufune abakubi baffe tuba tukyagenda mu maaso naawe budget ezze twagala katono nnyo tukirinayo mukubi Halo, amanya n'eddoboozi n'egyokubidde nnyabo. Amanya n'amatu Aisha Bene Salama Masole. Salama Makindye. Nga tumuteeko mwenna abali kutuuki. Tweyanziza. Ekibuzo kyange kigenda wa Mami Akule. Nnyabo. Ekibuzo kiri. Twabadde twogera ku nsonga ya Joy n'omwala. Ndamutuwulire. Twabadde twogera ku nsonga eya Kabuyonjo n'omwala. Ennyabo. Kati amazzi gayita mu mwala tegayita mu kitundu. Ne bagamba nti abasula wansi kati tugambe nga amazzi gayingidde munda ye. Amazzi nga gayingidde munda mu nju. Kati Mami Ahmed n'atugamba nti agenda asooka akoleka ensonga ya Kabuyonjo. Eno tusula mu mazzi tetusula mu Kabuyonjo tugamba gayita mu mwala ne gayingira eno munda mu nju. Kati Mami Ahmed n'atugamba asooka Kabuyonjo tusule mu Kabuyonjo taata. Tuyanziza nnyo omukubi waffe omukulu Ahmed akiwulidde bulungi ekibuuzo ekyo era sijja kubanga nkimuddiramu agenda kuba kino tikira ajja kubanga akuddamu. Pulisa tunayo mulala ku simba tujja tugenda mu maaso.
tujja tugenda mu maaso tubaye tuwogera ku zosookera ku kibuuzo kukyerabira njagala okutegeeza mwannyinaze nti twagambye nti tulina ebintu bisatu naye ennyonta ekuluma ate n'enjala ekuluma n'otulo tukuluma byonna biri kugwe muntu ki biri kugwe muntu omu ennyonta ekutta n'enjala ekola ki ate n'otulo tukuluma osooka ki yembeera bwetyo bwe yabadde oyinza okwebaka ng'ennyonta ekuluma oyinza okusooka okugaaya emmere ng'ennyonta ekuluma tekisoboka osooka n'onywa n'olya then ne weebaka so mbadde njagala mwannyinaza ntegeere mu ntegeera eyo nti tetugenda kubalekerera amazzi ge bayita mu myala naye kyenjagala awo njagalira ddala nnyingire mu kibuuzo kyo nti bajeti ezze kugombolola nga omukyalo oyo alina ekibuuzo ekifaananako bwe kityo osooka ki nkugambye nti obukulembeze bwaffe bwetaaga okutegeera ennyo nti local government kyekintu ekisinga okubeera ekyomugaso ennyo mu bukulembeze bw'eggwanga lyonna okutwaliza awamu era abantu ne bwolaba beemulugunya olwaleero nga beemulugunya ku gavumenti y'NRM eri mu ntebe gavumenti ya NRM eya Mwami Museveni esuuliridde ennyo kye bayita local government kubanga ebigendererwa byayo biri mu parliament era omulaba nga afudde nnyo ku bammemba ba parliament tafudde nnyo ku bukulembeze bwaki bwa local government bajeti bwe bagizza ku gombolola y'e Makindye omugaso gugenda okulabika nga zikusooka ye mmeeya wa Makindye mu mbeera bweti gavumenti gy'ofaulti nga yennyini ya Mwami Museveni bw'eba egenda okuba nga ekola bajeti ndaba abantu bava wansi ku local council nimujja ne mufuna budget conferences ne muzituulamu ne mukola mwennyini ne mulaga faawe Makindye twagala tukole ku kkubo lino tukole era nirigenda paka bye muyisizza ebyo nibyamuka waggulu mu council paka mu parliament ate kati ogamba otya nti tafuddeeyo kino kyengezaako okutegeeza nti okumalira local government obudde okukola byeyagala ne bituuka ku ntebe yo n'obaga nti ebyo musooke mubirindeko ebyo musooke mukole ki musooke mubirindeko tusooke tulabe NRM nga pate eyagala ki okay so that is how we fall to this government katufune esimu okuva mu bakoyi baffe ali ku line Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam warahmatullah. Obale tuweereza. Kale maama amanya n'eddoboozi n'ejjo. Nze ndi wa Makindye. Obale tuweereza. Mama badde nsaba ojjeko eddoboozi ya TV yo obeere nga twogeza nnyo. Ndi wa Makindye. Obale tuweereza. Kakati mbadde kojja wange naye muwagira mbadde nsaba tukulaakulanye ali amannya nze Sharifa naye nkuli envudde nama kale nyabo tuyanziza okumukubira musabira buwanguzi bwokka alhamdulillah waliwo ali ku line. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Omukulu ali sebo bakutumiddeko nitukyagenda mu maaso mbadde nkugamba nti njagala kuwa example ya wano ku TV mulina olukiiko olw'aba CEO waggulu bw'obanga no programu yo gy'oyagala okukola olina enteekateeka gy'ogiteeseteese okola kye bayita njakangiyite budget oba order paper n'obaga nti bakama bange nja kukola kino nekino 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 waliwo ne munno alina programu endala akuli waggulu buli lwe bajja ne bagamba nti zaabike soko gireke owulira otya si bulungi tosobola kuwulira bulungi wadde nga mwenna mukola omulimu gwe gumu kakati abakulembeze ba local government ne central government nze gwe nsinga okunyiigira mu bakabinet minister abali mu gavumenti yoyo Museveni gwe yalonda okubeera minister wa local government kitegeeza nti yeebase asuuliridde kyateekeddwa okukola n'okusigala nga oba oliawo ne gavumenti eri mu ggwanga y'amaanyi kubanga bwe baba gwe tuba tunoonya obululu olwaleero tewaliiwo kye bayita laale waliwo kye bayita door to door campaign bw'oba ogenda mu door to door campaign
nkukakasa oyagala toyagala ogenda kubuuka emyala. Senga abasajja abo bajja ne balaba abantu baffe abawansi bwe batambula baali badde babanga tebalina ministry gye basaamu kwegendereza kwa kika kya waggulu nnyo mu kunoonya minisita anaakola n'okussa ebitiibwa mu bakulembeze ba local government ba mayors ab'enjawulo mu mitendera egy'enjawulo. Kampala eno erina gundi erina division 5 naye division 5 zonna temulimu meya wali owuliddeko meya wa NRM kubanga NRM yasuula kye bayita local government teetulabira ddala omuntu wa wansi tamulaba so kakati omusuubira otya okuwagira naye ffe twagala nga budget yezze kugombolola abakulembeze abatandikirwako ku LC1 kubanga olwaleero ekitundu kye bayita LC kiteekwa okubanga kirina abantu ebikumi bimeka abantu ebikumi 5 yensonga lwaki olaba olwaleero nga bakansala bagenda kubeera bayitirivu nnyo mu ggombolola y'Emakindye ku mulundi guno okusingako emirundi emirala gyonna kubanga baasalaasalamu obukulembeze buno. Katufune esimu ali ku line badde nsaba bokubye esimu tubulire ensonga ezima b'Emakindye era ng'osinga omukulu Tadiki nkulamusiza taata bali kuweereza nange bwenti omukama wange amanya n'eddoboozi n'egyokubidde amanya n'eddoboozi ez'ensere koligani essebo era meya waffe omulonde Ssewanyana na Malcolm Jones tukwamusiza taata kati nadde njagala kubuuza Mami Ahmed sikusooka ayogedde ku nsonga ya Bedford kati fwaffe eno nabisalo tusula mu myala n'amazzi oluusi katuwagamira ne gayitako ne gayingira mu nju kati ddo kyayogeddeko agenda kujja tukonkone ng'abuuka mazzi oba agenda kuyita manju ku toilets zaffe zagenda osooka okutukolera tuyanze ekibuuzo akiwulidde bulungi taata njagala okutegeeza abalonzi nti ekigendererwa mu byenjogera kati soka tufune omukubi omulala ali ku line. Hello amanya n'eddoboozi hello omukulu tukubya ssebo amanya n'eddoboozi n'egyokubidde omukadde kano nsinzira mukolo naye nga mbeera lukulinaŋŋana wali sabadde ku mulamwa essebo naye kati lukulinaŋŋana ndowooza omwami oyo amanyiiwo Ajimigade Road ategeerawo ku bombi ani gotegeeza ssebo oyo alinga akutesa puli mwami ani mukulu Ahmed nkusaba nze mama wange ali awo wansi mu lukulinaŋŋana mu kirombe wansi awo naye otuuka wansi awo n'osanga amazzi nga gayingidde mu nnyumba z'abantu wansi eyo toyireti nga yajjudde ebintu byonna kugamba notayawula nnyumba na toyireti oba lujja na kidiba naye ng'ensonga zoyogeddeko ate olusinzira ku ludda lwo kubanga gavumenti yo efa ku mubaka wa paalamenti ne minisita ne pulezidenti abo kasaba enyweza mu ntebe eno leko gavumenti efuuka kasasiro ate nga leko gavumenti eyandibadde nga omulamwa ne bagiwa ssente kubanga ewava abagera mu paalamenti ewava bakansala ewava LC1 ewava chairman wa kati noweesanga nga buli kimu mwami Museveni n'abaana abaka abalala bonna kabiri opposition kasatuka mu paalamenti ebiseera ebisinga nga yerabira abawansi tujjemu ebyobufuzi tugambe kyatulanze ndi NUP ndi NRM gavumenti yerabira baloko gavumenti kituufu mwami okyayogedde wabula kye twatusaba nti bafuneyo omuntu omu abogerere abagambo wa Museveni waggulu gy'oli ffe twakuwanikayo abo abantu abasula nga bawanise ebitanda abasula nga bawanise abaana baabwe mu nsonda be batwala President Museveni mu paalamenti nabo Ssewanyana omwami omuwagira amiina tugenda kuba tudda omukulu baali bakubuza ekibuuzo badde nsaba tujja tukiddamu nga tufuna abakubi abalala mwami zikusooka ensonga y'emyala yajogeddeko nga bwe tukugambye nti obukulembeze obuliwo currently tebukoze kimala kubanga bufudde ku ebyo ebirina okujja oluvannyuma ate bino ebitandikirwako ne batafaayo kale nno njagala okutegeeza baganda bange nti ensonga z'obuyonjo omwo mwe muzingira emyala toilet sako n'ebirala ezo ensonga tulina kuzikolako nga tutandikira ddala ku chairpersons baffe kiyamaani oyo yennyini ali mu kitundu alina okuba nga amanyi nti embeera eyo etuukawo n'aripootinga embeera eyo waggulu ewaffe kansala okitegedde kati bw'amala okuripootinga embeera eyo ne tulaba butya bwe tugenda okuyamba ekitundu ekyo kubanga emyala kankubulira amazima KCCA balina okuyambako ku nsonga z'emyala
kubanga enteekateeka gavumenti okuva agulu eba yagisindika dda ku division level. Kale nno ebiseera ebisinga ffe abajja mu bukulembeze bwe tusussa nnyo okuwakanya abantu abatukulembera batuvaako. Bwe batuvaako ffe kennyini abawakanyi ne tufiiriza ate abantu baffe. Okitegeera muganda wange yenkola esinza okuleeta obuzibu n'okubanga emyalo tegifaako, abantu balina ebiku mu mayumba gaabwe, abantu basula beetakula enkya n'eggulo lwa biku. Kyokka ng'enkuba mu ministry eziri ku division mulimu ne ministry ekwatagana ku by'obuyonjo n'ebyobulamu. Naye nga omukulu zikusooka tulaze bulungi nti ebiseera ebisinga ogambye nti mugenda kuba muteekawo enkolagana, naye ate bino bye mukola bituuka eri ne babeera nga babiteeka ku side, babiteeka ku table. So era mugenda kikolera magezi ki nti yes mugenda bikola n'ebituuka eri baleme bikolako. Nakunyonyodde mwami Tariq nti ffe enkola yaffe abakulembeze yakuyambako omuntu ono kubanga omuntu ono yatulonda. Ku ntebe kuli kwe tutuula ate kubeerako technical team. Ffe tuyina kubanja technical team eno esobole okusaba mu gavumenti tusobole okuyamba abantu baffe. Ffe gwe mulimu gwaffe. Omulimu gwaffe abantu bano batusindika eri ffe tubanje bye balina okufuna. Kati ate gwe basindise obanje bye balina okufuna. Bw'okaayana oba tolina kyogenda kola ki kubaleetera. Kale njagala okweyama mu maaso ga kamera, maaso wano ku STV nti nze ngenda kubabanjiza, ngenda kutuusa eddoboozi buli weetaagisa tulabe nga abantu baffe abalina emyala, abalina toilets embi, abali mu mbeera embi wansi, tubaako n'engeri gye tugonjoola ensonga zino. Tuyanze tulinayo omukubi w'essimu katumuwulire ali ku ssimu. Alo, ali ku ssimu. Alo, alaikum bara. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Amanya ne gyokubidde ssebo. Nze Abdul Hakim Iria ndi wane Mbakindi kumbalaka. Akati gye mbadde ngamba Ssebo genda maaso. nsiimye nnyo enteekateeka yose. Yanza ssebo naye abasajja batugamba okututereereza emyalo eno wansi n'okututereereza kasasiro na buli kimu kye bali tugamba n'otusuubiza, naye ffe tumanye nti omuti we gubanga gwava ku kikolo nga mulwadde eno waggulu tegusobola kubanga mulamu. Kale ekituufu tulina kusooka kutereeza abali waggulu w'enteekateeka gye baagala otukolera. Tetubasaba beeni batusuubiza ebisigadde no. Tuyanze omukubi waffe. Ndowooza onfunye tukufunye bulungi tuyanze tweyanzeege. Era n'abakola ekibuzo bakiwulidde. Ssebo. Abakubi b'amasimu bali focused. Program bagigoberedde bulungi, ekyo tukibeebaza okukamala. Njagala okutegeeza abatuwuliriza era abatulaba ku mulundi guno ogusoose mu Makindye. Guno mulundi gwakyafaayo. Ate ne mu nsi yonna eyinza okuba nga eno TV yeesoose okukola ekifaananako bwe kiti. Okutegeeza abantu nti obukulembeze obutandikirwako bulina buvunaanyizibwa ki. Ekyo kikulu nnyo era tukibeebaza. Naye abantu baffe twagala tubategeeze nti kiri kye nayogedde kyekyetaagisa mu Makindye. Twetaaga omukulembeze nga Labba Band. Twetaaga omukulembeze atatunuulira biva bw'obanga oli meeya wa division nga otunuulira KCCA yokka togenda kuba wa mugaso nnyo. Kyova olaba nga COVID bwajja gwenga meeya toyina ky'oyinza kuyamba bantu okuggyako ng'olinze gavumenti neereeta byereese n'otambulira ku ebyo. Nga gavumenti bw'eba tekuwadde, kyenjagala okugamba muto wange sewa njagala kukimutegeeza mugaye nti senga obanja ataakuwe. Kubanga
ogenda kubanjiza abantu bakutumye kubanja senga obanja atakusasule omuntu ogenda komawo omugambo oti munange nabanja ne batansasula siwe kiri naye nkugambye nti Makindye yeetaaga omukulembeze anaanuuka akimanyi nti nina obuvunaanyizibwa bwe nina okujja mu KCCA naye senga buba tebunnajja kiki kyenkola ekkooti y'obwammeeya eveeyo eyo kkooti nnene wagambye abantu emitwalo emeka egiri mu Makindye 40 nga gwe oyambadde kkooti erimu emitwalo 40 weetisse emitwalo 40 ku mubiri gwo weetisse emitwalo 40 ku mutwe gwo ngoga nti kaŋŋende mmanjiza emitwalo 40 gwe mmanja agaane bw'agaana okola otya twetaaga omukulembeze alinga Rubber Band obanje naye ng'olina byokola ki obanje ng'olina byolaga otunuleko ebitongole weebiri ebintu bye tusuubiza bannamakindye tebigenda kuva mu nsawo zaffe si ku misaala gyaffe gye bagenda kubeera nga batusasula nedda wabula gigenda kubeera okuva mu kkooti eyo gye batuwadde ng'abakulembeze bigenda kuva mu bwongo bwe tulina ng'abakulembeze abatudde ku namulondo etwala abantu emitwalo 40 olowooza kyenkana kiggwe alina obuvunaanyizibwa bw'abantu emitwalo 40 ku mugongo olowooza kyenkana ki otunuulira bugazi ki mu nsonga y'okuyamba otunuulira wa so tobeera nga Rubber Band wano weekoma gazi wamu abaana tebasoma kyekiddako ekyokulabirako kiri kimu abantu abalina bizinensi mutwe wange yabadde akyogerako nabadde ndowooza agenda okukyogera obulungi ennyo nsanyuke naye tulina abantu abalina bizinensi ku nguudo KCCA erina kye bayita enforcement ku Makindye division yawo ekusanga oyo kyenkokozo chipusizo chapatizo abantu bakola kiro mu Makindye mukimanyi bulungi Makindye abantu batambula kiro naye abasajja abo bajja n'emmotoka zaabwe ne beetika ate n'enkoko batwala njoke tebatwala mbisi basooka kulinda ng'enkoko ziyidde ne basooka bajja ne bayoola bajja bote tebalina budde bajjide balina okukola bajja nga tezinnaba kujja bajja omwana ono gwengezaako kutegeeza aguze ekisigiri emitwalo 4 aguze enkoko emitwalo 2 abadde n'emitwalo 10 n'abaako ne kyeyeetandikira kiki kye twagala mukulu Ahmed KCCA yafuuka KCCA Campus City Authority yateekebwawo ng'etteeka nga ne bajja ba street vendors ku makubo era nabo boyogeddeko mwe bagwa kati bana kyogamba enforcement mbadde nsubira ekolera mu tteeka mpa obudde owulire kye nnyonnyola abaana bano bali ku nguudo mu mbeera emenya amateeka nga enforcement bwebezze netwala ebintu ebyo nga bw'ogambye ekolera mu mateeka kino kyekya mmeeya gwenjogerako alina obuvunaanyizibwa obw'abantu emitwalo 40 mu mugongo gwe ne mu bwongo bwe nti gavumenti teteereddeewo baana bano mirimu abaana bano bafubye ne bafuna obusente bwabwe bamukubwewolo bamukubabuwa ne bagula ebisigiri byabwe ne babissa ku makubo nakugambye nze ndi munnamateeka ekyo njagala kyo kitegeere bulungi nakugambye ndi musajja muki ndi musajja munnamateeka Local Government Act ngimanyi mmanyi division ne bakansala kyova laba neesiba nnyo ku bakansala abantu be bagenda okulonda babakubemu nnyo tooki kubanga be bagenda okuleeta ebiteeso eby'omugaso bye tugenda okuyimirira wamu nabo mulabe Makindye eno ng'egenda mu maaso nze nteesa nga ngamba nti abaana bano tulina kamuyita ssemateeka wa local government oba wa divisions akkirizisa olukiiko oluliko bakansala n'emmeeya waabwe okutuula balabe butya Makindye bweteekeddwa okutambula Makindye ecollecting emisolo abaana bano tetwagala kuddamu kutwala sepiki zaabwe tetwagala kuddamu kutwala amasigiri gaabwe wabula twagala tubateerewo enkola nga Makindye egifunamu ate nga nabo bagifunamu bawerere abaana baabwe basasule fees abantu baabwe babeere bulungi nga tugamba nti bannange temuliwo mu mateeka naye twagala mubeerewo mu mateeka mutya tetugenda kubakkiriza kukola after all abantu batambula kiro babeera mu kusanyuka babeera mu kukola bintu byabwe okuva ssaawa 12 mpaka ssaawa 12 mukkirizibwa okukola okubaako nekyemuyambagana nakyo obudde buno obw'emisana ba street vendors muveeko mwewo obudde naye tubawe layisinsi zibakkiriza okubeera awo
mufunemu nga neggombola lifunamu nga we tubateekera butya we musobola okukola kubanga bwebeera exhibition omuntu bw'aba ayagala ngoye obanga tonkadde amanya nti ku kagu gye bazitundawo bw'aba ayagala kino na kino amanya nti kino nja kukisanga wali ku mini price then bwe tubateekereteekere bwe baba nga beetaaza ebifo nga ku kkubo tukakasiza tebeetaagisaako tubateekereteekere ebifo tubagaye nti munaasangibwangaawo kubanga omwetaavu eri ekintu yakinoonya yembeera emirimu gy'abaana abo gisigalewo ekesisi etetawaana efunamu nga n'abaana bafunamu bwe buvunaanyizibwa obujja ne kkooti eyo eya meeya bwe ntunuulira nga nsuubira nti baali bwadde bukolebwa naye nga tebukolebwa n'olinda essigiri z'abaana basooke bazikwate bazitwale bakubire essimu bakwegayirire munange meeya oba munaye kansala essigiri yange bagitutte olwo ggyeyo essimu mubaddize mangu amasigiri gaabwe oba tolina kyokoze tolina kyokoze njagala okolenga teriiyo muntu agenda kujja kutwala sigiri wabula ajjawo kumugamba nti leeta emitwalo 5 leeta emitwalo 3 egiyamba eggombolola okutereeza ekkubo wano w'okolera nga tugenda okumaliriza nga tuwumbawumba sho yaffe ndabye nga bwe mbatumiramu embi ebirowoozo 10 mwina byebimu lwaki temwegatta omu nalekeramu nemwefrontinga kubanga ndabye nti ebirowoozo mwina byebimu musobola okukwatagana lwaki mwawukana singa mwegatta bwegasi nemubanga musobola okukolera abantu b'emakindi bwana Malcolm lwaki tebegatta ku mukulu omukulu mwamizi kusooka ebirowoozo byalina bisufu era nkakasa nti bwe tuba tukoledde wamu omanyi kino kye tugendamu ekyakalulu ate kyo kyawukana n'enkola ekyakalulu gubanga mupiira kulina okubaako awangula kulina okubaako asinga n'alozinga naye nga bwe nze njogera okuva emabega nti nze nyaniriza buli birowoozo bisufu ebigenda okwongerako division yaffe ogenda waggulu era nga nkakasa nti bwe mba nze ntutte obukulembeze sisobola kuleka mwamizi kusooka bbali muyita ne mwebuuzaako ne mugamba nti taata wano tukoze tutya muganda wange kino tukikole tutya kubanga nakuwulira ebirowoozo ebirungi okola ki obina naye olwokuba nti katuli mu mupiira kulina okubaako asokola ki awangula n'awangulwa naye nga anti fena twogera ebigambo nga tugatulumirira bannamakindi fena tubanga kituufu tetweyagaliza nga ffe twagala bannamakindi babeere nga bafunamu waki tomwegattako ne mukolera abantu anti era kulina okubaako akulembedde kati akulembedde bwe mba yenze musaba neegatteko waki tewegatta ku mukulu ono ne mubanga mukolera bannamakindi kubanga mwena ebirowoozo bibyagala okufaanagana ate ng'obudda tulaze nti olina obulumi ogomboloza ogigoberera era olina obulumi gwe tolowoozaako nga ggwe abalowooza abantu b'emakindi ebibuuzo ebimu bwe biba bizze eno example gyakuwadde ya ttiimu za mupiira nungi zonna no ziba ttiimu za mupiira era nga zizze mu kisaawe ziraga obusobozi era abawagizi mwana tubayingira abamu nga bawagira ttiimu eno n'abalala nga bawagira ttiimu eno eno bwesiko walinga eno bwesiko balinga naye wabeerawo ate akubye goolo 3 nga wadde nono akubye goolo 2 naye wabeerawo akubye eyokusatu era n'abeera omuki era n'abeera omuwanguzi kakati mu nsonga efaananako bwetyo twasalawo twolesa obusobozi bwaffe buli omu gyali mukulu sewa nnyana Malcolm X n'aga nti obusobozi obwange ngenda kubwoleseza mu anti zikusooka ye n'agamba nti obukugu bwange ndaba nti busaanira kwolesebwa mu kibiina kya jeema olwa values nange zendabayo jeema justice for all economic revitalization education morals kigambo kikulu and African unity nendaba nti omupiira gwange nja kugusambira mu ttiimu gye bayita jeema kakati olw'okuba nti kisaawe tukirekera abantu
ne bateeka ku mizaani ne bagamba nti anti DP Jema NUP mujje nga tujjeko bino ebigamba nti twagala enkyukakyuka naye mu local government kati then tuli mu kisaawe kino nga twagala okulaba nti ani ateeba goole nnyingi ani abantu gwe bakakasa nti ono sewa mulungi ne ali mulungi naye ani asinze ekyo si kyange ate era si kya sewa ky'abantu ba Makindye. Mu seconds 15 obugamba obusiibula abalabi baffe abalabi ba NTV abalabi ba STV omanyi eno TV nze kyensinga ogyagalako nti yaffe ya Makindye teriyo nsonga egenda kubeera mu Makindye wano nga si ya STV kati ate ffe bwe tutakulaakulanye kyaffe ani anaakulaakulanye ekyaffe ekisooka neebaza nannyini kirowoozo ekyokutuwa TV mu Makindye omukulu SK Mbuga tukwebaza era tweyanzeeke ekyokubiri mbeebaza mmwe abaasalawo ne mugamba nti mujja kukolera bannamakindye ku TV eri mu Makindye mwebale nnyo mwebalire ddala ekyokusatu nkubiriza bannamakindye bonna okukakasa nti ensonga za Makindye ziyitire nnyo ku TV eno era mujettanire mugirabe kubanga yegenda okubawa ensonga za Makindye ezisinga ezisooka n'ezisembayo mutwetegereze ffe tuzze okubaweereza naye ng'obuweereza obwaffe bulimu ebintu bibiri bulimu okwegasa bulimu n'okugasa tujja kwegasa nga tuli bakulembeze ate tujja kufuba okukakasa nti tugasa nga tuli mu bukulembeze bwa Makindye. Omukulu Malcolm James baganda bange ab'e Makindye muno n'omukisa munene okwogerako gye muli kale nno baganda bange mbasaba zino ensonga zetugendamu muzikubemu tooki mumanye ani asaanidde mumanye ani agenda okubongerako mumanye ani agenda okutumbula ekitundu kyaffe bannange mmwe abanda baleero bannyinaze bamaama bataata baganda bange bato bange njagala okubategeeza nti guno gwe mulundi gwokka gwe mugenda okufuna meeya agenda okubatunuulira ng'abantu gwe mulundi gwokka gwe mugenda okufuna meeya mukwano gwammwe gwe mulundi gwokka gwe mugenda okufuna meeya atumika gwe mulundi gwokka gwe mugenda okufuna meeya oyo amanye ensonga zammwe amanye ensonga z'abali abagagga ate amanye ensonga ne z'abano ba middle class kale nno baganda bange njagala okubategeeza nti ku lunaku luli akaluluko londa mwami Malcolm James mwami Malcolm James nga tonnaba kugenda ogenda kuyitako wali mu finance kubanga finance wange akakalanga akubiringi naye nga nebaza abali baffe benna abali batulaba nabonna abakulu abali mu studio omukulu Ahmed n'omukulu James mbebaza okuba nti muze gye tuli era nga bannamakindye omupiira guli mu mikono gyammwe abakulu banyonda ebisonga zaabwe era nga kiri erimmwe okuba nti musalawo butya ogenda okuba nti olonda oba nekyokuba ani kwagala okuba nti akukulembera funa ku STV tuyamba okuba nti tugenda kutera abantu bonna abagala okuba nti baagala ebifo by'obukulembeze mu bitundu byonna ebyenjawulo mu ggwanga lyaffe tandise ne Makindye kubanga tuli be Makindye era nga nange mu kaseera kano njagala okwebaza producer wange Usna Afeti omuno omukulu Robert mu byuma Don the Drone ku lighting ne CEO waffe omukyala ne Vivian ne mwami ne omukulu chairman SK Mbuga mbebaza nnyo kuba nti STV mugiyimirizaawo nsigadde amanya ndi Tarik Nkata Aziz ne program eno zaalike ejabeera bulwa mukaaga saa mukaaga paka saa 8 tuvaako tushabaitira bingi nnyo.